Abatuze mchikuli zoni muwavule nzi tauni kansu batu alida mateka mungalo wewa kido mkubatele velezibwa okuba ababi ni mkubwa emigo okutusa liwa muse niwa mkubwa niwa muta mchikulwa echo kutuwa alida mateka mungalo polisi tusogodo kutasa wafuka wala la basatu kubantuba no iranga basatu wana wata sidwa mwenyuge ilabi no baku miwa kupolis station ya fili y'obulenzi kigambibwa nti ababbi bano bamaze ekiseera nga batigomya abantu mu bitundu ebyetooloddewo obulenzi olw'abatuuze bwe kusalawo okubaliimisa mu kira kikeze zoonaku olwaleero oluvannyuma lw'okuwalampa ennyumba ey'omutuuze ne babba ebintu okuli emifaliso TV woofer n'ebirala tebalina mulimu gwe bakola wabula bakeera mukezi kulwanjaga era ffe tukooye ababbi mu kibuga kyaffe ekyew'obulenzi kitegeerekese nti ababbi bano babadde bana kyokka poliisi n'etasaako ababbi basatu nti waliwo ababasanze nga batambula n'ebintu ebiteeberezebwa okuba ebibbe nga babadde ne solar panel bwe babuuziddwa kana n'akataano nga matama ntengo kino kye kijja abantu mu mbeera era ne bazingiza abavubuka bano ne batandika okubakuba okukakkana nga basseeko kuno kubaddeko Waswa John Ssekyanda Ivan ne Jingo Joseph ssaako n'ategeereka Sekere Ssekaggya era ng'ono yakubiddwa ekibinja ky'abakazi emigga egimuse ono abatuuze balabye tekibamalidde kwe kukeekera ennyumba bwe babadde basula omuliro nga buli bakibadde mu kibenge ye poliisi y'obulenzi ng'ekulembeddwa Mbirungi Vieni ezze n'ezikiriza omuliro nga buteerere ekyokukkira ennyumba ne bagitekera omuliro nakyo kibadde kikolwa kya bwewussa naye tukoze kyonna ekisoboka ennyumba eno n'ezikirizibwa omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Savanna Rameka Kigozi avumiridde ekyabatuuze okutwalira amateeka mu ngalo wabula n'asaba abatuuze buli alina kyamanyi ayambeko ku poliisi okwongera okunoonyereza naye nga mu byonna tusaba abantu baffe beewale omuze ogw'okutwalira amateeka mu ngalo bw'oba osanze omuntu n'ekintu ekiteeberezebwa okuba ekibbe ng'osobodde okumukwata omuntu oyo mukwase ab'amateeka mukwase ab'obuyinza okusobola okuba nga anoonyerezebwako Ishaka Mugema yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.